Chile baganda bange. Oh yeah. Tuli wano Minneapolis. Oba bwentyo bwenkwogedde naye nga we tuli Minneapolis. President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mwebale kusaba atuuse bulungi. Anti abadde ava wali Chicago we yabadde olunaku olwajjo. Kati ettuntu lino lyennyini mumpulirira mundabira amaze okutuuka ku Embassy Suite Hilton Minneapolis Airport. Atuuse President era nga wano wagenda okuva okugenda mu lukuŋŋaana olw'Abannayuganda olutegekeddwa mu kitundu kino. Bagenda okusisinkana bannankyukakyuka banna people power okuwayamu ku nsonga z'enkyukakyuka, okuwayamu ku nsonga z'okuggyawo Nnakyemalira Yoseri Tibuhaburwa. President ayaniriziddwa mu bitiibwa eby'amaanyi era nga alina omubaka Nkunyingi Muwada, alina abakulembeze ba NUP ab'omu diaspora USA, ali n'abantu ba mwoyo gwa gganga abaagala okulaba ensi yaabwe ng'ekyuka, ensi yaabwe ng'efuna emirembe. Bonna weebali bamwaniriza President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Naye n'asanyuka nnyo okuba nti ayaniriziddwa mu bitiibwa bwe biti eby'amaanyi era eby'omuwendo. Yoga President okuba ng'otuusa bulungi Minneapolis. Mukama wa ttendo wa kitiibwa nti neeno otuuse. Enjiri ogireese era bibagambe bibatuuke. Kati gwe wenna abeera Minneapolis nga tonnaba kutuuka munnange oswala sambyako. Omukulembeze yatuuse dda. Essaawa yonna abyogera, essaawa yonna akwata akazindaalo n'abibagamba. Kati tewandisubiddwa, yanguyeeko n'obeerawo n'omuwuliriza n'omwota buliro nga abitugamba. Agenze kwetereeza n'essaawa yonna emikolo gigenda kutandika. President ali ku mirimu emitongole eno mu ggwanga lya America omuli okusisinkana bamugaba nsimbi baba abawozi b'ensimbi abadde bazuula Nnakyemalira, okutta, okutulugunya, okusaanyawo Bannayuganda ng'abamatiza nti temulina kuddamu kuwola Nnakyemalira nsimbi. Era omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine omulimu gwaliko ogw'okunoonya obuyambi obugenda okuyamba ggwe nange okulaba nga tweggyako Nnakyemalira. Buyambi ki bw'anoonya? Buyambi bwa ngeri zonna. Gwe kitwale nti bw'oba oggyako Nnakyemalira buli kimu okyetaaga, oba mmundu, oba bbomu, oba masasi, oba miigi, oba jjita, oba ndongo, byonna obyetaaga mu kaweefube gwe tuliko obw'okwegobako Nnakyemalira. Kati nno ogenda kuziwulira, ogenda kukakasa abaana b'e Minneapolis nga baaniriza President mu bitiibwa, ate ekigenda okuba muhoolo kigenda kuba kifumba mutuku. President kuliko amakubo. Mukama yeebala akutuusizza. Twesangeyo ku mukolo gwennyini ng'omukulembeze awayamu ne bannaffe ababeera mu kitundu kino ekya America.